ddala okuva mu nkungu alina erinnya alina erinnya eriko erya Hamza. Omuzadde tusooka omwana nga talina ddiini simanyi oba asobola ensi eno. Mulaba challenges tulina nyingi nnyo mu Uganda. Naye omwana akuliziddwa mu ddiini alina enjawulo n'oyo gw'omaze gakeera nkya n'otwala mu ssomero n'asoma academics. Ekyandibadde kisooka kuyigiriza mwana Katonda amumanyi, bw'aba nti naasaala amanyi okusaala, bw'aba nti mukristaayo amanyi okumanya nti kitaffe ali mu ggulu afaanana atya. Ekisookera ddala omwana bw'aba nga Korani kintu kinene nnyo, omwana yenna amanyi Korani, buli kintu kyonna kimwanguira. N'obwa basoma bw'aba nga yategera Korani, wasobola kuteeka ekitabo kya Allah mu mutwe kyonna n'ebirabo byonna bimwanguira. Ate n'ekirala, omwana yenna amanyi Korani, tayinza kubonaabona mu nsi. Naye kati ensangi zino omwana asiba ku TV n'agisulako n'abeera ku ssimu babeera ku WhatsApp, kitegeeza nti content ebiyingira mu mutwe gw'omwana bingi ate ng'ebisinga 9 ku 10 tebirina nnyo mugaso gyali. Na bwe kityo omulamwa guno ogw'okuba nga tubayigiriza eddiini nti mu mutwe gwe mubeeremu ekitundu kinene nnyo eky'eddiini ekimuyigiriza values ez'okweyisanga omuntu omulungi okusinga munaabeeramu ekitundu kinene nnyo ekyabina kyaffe eky'ensi, kulaba buseegu, kulaba bali bwereere, kulaba biki bino bye tubirigira tulaba. زرتم المقابر كلا سوف تعلمون. واو مكتوب.